another guess what? Yeah, you so brighter. It's Brighton on the beat. Brighton on the beat. You're my pretty girl, me I like your ways. Come to me, girl, me need no delay. Me like the way you look and I do your things. I just wanna do it again and again. Masimo chankala nyai, osika sika, chunya chunya ay. Masimo tambula bulungi, olabika bulungi. Kwe byonna wayitirira katika nkwebazekana kabanga kumpadde n'ebizibu byonna gwe byokumidde. Mazima tambula bulungi, olabika bulungi, gwe tolina wakyama naye nga musika mukwano nfudde mulalulalu byonna byatuuka naye ekimuli ekirungi kikusaana kafesi kakalungi kakugwana senjagala obeerewo nga kuwaana olwokuba obulungi bwo beyibe ekimuli ekirungi kikusaana kafesi kakalungi kakugwana senjagala obeerewo nga kuwaana olwokuba obulungi bwo beyibe. Obulungi bwo bwantuka ne muswani onyumira okulaba olina ne galandi zekanfuba ekole nfunemu ne siringi muwuzirika nti yegwe nalulungi ekimuli ekirungi kikusaanana kyova olaba nkuyimbira kuwaanana abalala bagambe ekyo ndinaanana bakimanye kizakusaanana azimutambula bulungi olabika bulungi gwe tolina wakyamayi naye nga nsika mukwano nfudde mulalulalu byonna byatuuka naye ekimuli ekirungi kikusaana kafesi kakalungi kakugwana senjagala obeerewo nga nkuwaana olwokuba obulungi bwo. Kubakoze wano mujja kuba nga muyita ku mulyango guno oguyitibwa wankaaki. Awo nange sitegedde okuwanika ku mikono we bati naye kikulu kya byonna be banaalagaana nambeemu bakwata akantu ako mpolampola otyo nga bwe tubala ekakkiriza okuvaawo nze bwe mbala emu nga gobala nga mbala bbiri otyo emu nze mbaze bbiri biri n'ekitundu nze mbaze ssatu ezijjudde otyo bannaensula ekyuma sebo tuyingire abagwaya kulembera abagole gwaya mukulembera abagole batwale mikolo kyabwena abatuuze tusalise nnyo okubalaba mukama waffe yesu twala abagole abo twala abagenyi abo twala ab'emikwano abo mu kifo kyabwe buli alabise wano olunaku olwaleero tojjiddemu kikugwanira otyo wulira emirembe nga buli wokwata oyingira muyingizi ate nga buli watuula wulire nga wakidde wulira nga wotudde weewuwo ddala tewali akwanziseewo wabula wawo ddala tambula butambuzi oyingira munawo otuula mu fashoni gyosanzeewo wegisanzeewo gituula togikyusa omutesipesi yakulabye nga bwetobojja okusaanira okutuula abalala basobola okukwata sayidi eno abalala mukwate ku mwanjo okutuusa nga bakugjeyo eri ne bakusembeza nga bakugjeyo. Tuli kuluna kulukulu lero
katujaganye ebyalinga ebyoto leero twesimye katonda tutuukiriza abawadde obuwanguzi tuli ku lunaku lukulu leero lw'embaga katusanyuke era katujaganye ebyava kutondera omulenzi akusanira tuli ku lunaku lukulu leero lw'embaga katusanyuke era katujaganye ebyalinga ebyoto leero twesimye katonda tutuukiriza abawadde obuwanguzi tuli ku lunaku lukulu leero lw'embaga katusanyuke era katujaganye ebyalinga ebyoto leero twesimye katonda tutuukiriza abawadde obuwanguzi bingi byolaba mu biseera ebireeta essanyu naye ng'omubeezi abisinga byonna byolaba ne bw'oba n'obugagga ng'ensimbi zikuyitaba omubeezi abisinga kubanga yava eri katonda tuli ku lunaku lukulu leero lw'embaga katusanyuke era katujaganye ebyalinga ebyoto leero twesimye katonda tutuukiriza abawadde obuwanguzi tuli ku lunaku lukulu leero lw'embaga katusanyuke era katujaganye ebyalinga ebyoto leero twesimye katonda tutuukiriza abawadde obuwanguzi Guess what? Yeah. You so brighter. It's Brighton on the beat. Brighton on the beat. You're my pretty girl. I like your ways. Come to me, girl. Me need no delay. Me like the way you look and I do your things. I just wanna do it again and again. Masimo chankala nyai, osika sika, chunya chunya. Masimo tambula bulungi, yolabika bulungi. Kwe byonna wayitirira katika nkwebazekana akabanga kumpadde n'ebizibu byonna gwe byokumidde mazima otambula bulungi olabika bulungi gwe tolina wakyamayi naye nga musika mukwano nfudde mulalulalu byonna byakyuka naye ekimuli ekirungi kikusaana kafesika akalungi kakugwana senjagala obeerewo nga kuwaana olwokuba obulungi bwo kikusana kafesika akalungi kakugwana senjagala obeerewo nga kuwaana olwokuba obulungi bwo bweyibe obulungi bwo bwewatuka ne muswani onyumira okulaba olina ne galandi zekanfuba ekole nfunemu ne siringi muwuzirika nti yekwe nalulungi ekimuli ekirungi kikusaanana kyova olaba nkuyimbira kuwaanana abalala bagambe kyondinaanana bakimanye kizakusaanana mazima otambula bulungi olabika bulungi gwe tolina wakyamayi naye nga nsika mukwano nfudde mulalulalu byonna byatuuka naye ekimuli ekirungi kikusaana kafesika akalungi kakugwana senjagala obeerewo nga kuwaana olwokuba obulungi bwo bweyibe ekimuli ekirungi kikusaana kafesika akalungi kakugwana senjagala obeerewo nga kuwaana olwokuba obulungi bwo bweyibe
kuri uyu munsi wa none ntabwo twakabishoboye twenyine iyo tutabagira. So reka ntware umwanya uyu nguyu ushimira inshuti z'umuryango aho muri mwese, Imana ibamere umugisha. Ibyo mwakoze byose, ubwitange mwagize, kwereka mushiki wanjye urukundo tumufitiye no kugaragaza yuko atavuye ahantu hadasobanutse. Muri make mumuhesheje icyubahiro. Kubw'umwanya muke mureshe kano kanya gushimira mushiki wanjye yuko atankojeje isoni nka musaza we. Ni ukuri mushiki wanjye, Imana ikumere umugisha. Nubwo uyu munsi ugiye mu rushako, reka nkuragize Imana, ariko kandi nzakomeza kugwa inyuma, nzakuba hafi muri byose, kandi ikibazo cyose uzagira utazumva yuko uri wenyine. Turahari, turi basaza bawe, ntabwo ndi jyenyine. Nsaba yakade sirinzeka mwanyina washabana mbade nsaba ntwareyo akakisa musobora okuyita omuko mubayimirire kasaba bera nga bayita mufunzo gw'okwanguwa. Kati nga bajja tulina bamuyita Muruziza Emmanuel bambi situkala omungu gwangu osembere tukwerabireko ddala. Nje nitwa Sebagabo Samson. Imana ibamere umugisha. Amina. Byayogedde byakkiriza. Neyanziza babakada. Webale nnyo webalire ddala. Weewaawo. Tusiimye webale nnyo Sebagabo bakuwe obwa sipiika kubanga ebintu obiyisa mu bufunze. Tyo. Mwana wanje n'oyo ni murumuna wanje, abandi basaza bacu b'omwamarume. Jewe ntabwo mfite amagambo menshi. Mbabazi Imana iguhe umugisha. Yesu akugirire neza gucira bugufi papa. Yesu akugirire neza kwihangana ugaca mu bibazo ibyo ari byo byose, ariko ukaba uhesheje Imana yawe icyubahiro. Muramu wacu badde nkusaba otuwa amatwi. Muramu waffe gwe bwentegeeza, tukusaba Mbabazi omutute nga mukyala wo naye mufu ensobi togiraba. Senga tokuswaza. Abantu mureba bose ko bari ahangaha ni bene data muri Kristo. Twebwe nk'itorero ry'Abadivantiste, uwo mwizera kimwe akaba ari umudivantiste mugenzi wawe, uko yaba ari kose aba ari mwene so, akanatsinda abamufatanije n'urugendo rya hehe mu ijuru. Ntimutangazwe n'ibyo mureba ibi, uko niko Yesu abishaka, kandi namwe nibyo mbasabira. Muri Yesu nta muyuda, nta mugiriki, nta muhutu, nta mututsi, twese turi umwe muri yemwe muri Yesu. Amina. Rero nkabashima Imana igihe maze nyimenye. Uyu musaza umaze kuvuga ni data wacu, tumaze imyaka irenga 20 tutabonana, ariko nshimira Imana by'umwihariko yuko muri ubu bukwe bw'umwuzukuru we aribwo nashoboye kumubona, akaba ari muri ibi birori. Imana ihabwe icyubahiro. Rero wa musaza we, imyaka twamaze tutabonana nayimenye n'Imana. Namaze imyaka hafi 20 ntari kumwe n'umuryango, ariko umuryango nabanye nawo, umuryango wambaye hafi n'umuryango wo muri Kristo. Nicyo gituma tudakwiye guhemukirana, kuko twese turi bene Yesu. Haleluya. Rero ndabashimira abavandimwe mwibare kunkunda, kuba mwafashe ingendo, kuba mwashyizemo isente. Ni ukuri mwanyeretse urukundo. Ese nkanjye ndi nkande? Ndinde wakwicaza abantu bangana batya? Ndinde wagera ku birori nk'ibi ngibi uretse imbabazi y'Imana? Imana yacu nihabwe icyubahiro. Ndashimira abantu banyakira nkigera muri iki gice cya Bukwiri, murambabarira kubavugaho,
bene ndatwara umwanya ariko mubyihanganire iki gice nakigezemo nta muntu nzi umuntu wa nari nzimo ni family ya Kanyarugano niwe naje mbaririza ariko nsanga yarapfuye ariko umudamu yaranyakiriye Imana muhicyuba umugisha ndetse naho ntuye niwe wahanuje ndashima umugabo Gakeri nubwo ntamubonye hano nawe ari mu bantu bafashe ukuboko muri ubwo buzima butari bworoshye ndashimira family ya Meya family ya Njabire bose bafashe neza bantuje wabo ndetse nibo bafashe no kurera uyu mwana Imana ibahe umugisha abo Ruganda nebaza abantu b'Enjogede baguru mwebare okunkumba mwebare kunyaniriza mwebare kunjagala ngate mumanyi naye ni munjagala nga muganda wamwe nebaza family zinyambye okukuza omwana ono nebaza amasomero Bright Angel banyamba kinene okukuza omwana wange nebaza Power in Christ bali basale nnyo okunkuliza omwana kubanga ku ssomero lyabwe balina engeri gye bakuumamu abaana bawala nebaza mwena abanyambyeko okuza omwana ono okutuusa olunaku lwaleero Mukama bawe omukisa sijja kwogera bigambo bingi entanda gyensibira abaana bange abo n'amaka ag'omutulo abazadde abansoose babibazeeyo okujjako kyenyongerako nti mwekwate Yesu nze mu nsi muno mukwano gwange semberayo ddala ow'okuntiko Yesu Kristo era ebbanga linamala nga sirina famire yange eno era ebbanga liwera kumpi emyaka 14 naye nazuula omukwano ddala Yesu Kristo Yesu Kristo kasita omufuula mukwano gwo ate naye akukwanira emikwano emirala njagala bamulayire nti abantu bano abamanyi batono nnyo naye banjagala nange simanyi lwaki banjagala naye nazuula ekyabantu olw'okuba Yesu mukwano gwange nankwanidde mwenna Mukama bawe omukisa n'olwekyo baana bange baagaliza obufumbo obulungi olugendo lwemutandise okusalawo kwemusazeewo kwa bulamu bwammwe bwonna si byakwepimapima nti kaŋŋende ndabeyo ate nkyanveeyo osazeewo ekintu ekinaako ekyobulamu bwo bwonna n'olwekyo mwagalane bayibuli beera omukulembeze wamwe musabe musonyiwaganenga ate munoki bwakola ekirungi mwebaze bwomukola ekibi mwetondere ebyo byebijja okubasobozesa okukuuma amaka gammwe nga ga mutindo Mukama bawe omukisa baagaliza amaka malungi abooluganda mwena mbebaza nnyo mwena buli muntu kyakoze olw'omukolo guno Mukama abagizeewo mwebale nnyo ssebo bazadde baffe tweyanzeege okutusibirira okutuwa entandikwa y'amaka abali bahemba kandi